Ebbula ly'abasomesa abalina obukugu obwetaagisa okubangula abaana b'eggwanga, abasomesa okufuna omusaala oguteeyagaza, amasomero obutaddaabirizibwa n'ebirala by'ebimu ku biviiriddeko omutindo gw'ebyensoma mu ggwanga okusereba. Wano abaasomerako ku ssomero lya Gayaza High School we basabidde gavumenti okujjukira obuvunaanyizibwa bwayo naddala eri amasomero ga Nasangwa ng'eyita mu kuddaabiriza n'okuteekamu ebikozesebwa ebyensoma okudda engulu. Leero tuli kye tuli. Kwanga twayita mwaga amasomero. Competition eze yeyongera naye omukutu gw'omwana asomedde ku traditional school ejjayo omwana in a wholesome way, si just academic naye mu mpisa nti omwana avaayo nga wa buvunaanyizibwa. Kati tusaba gavumenti yeyongere okuteekayo budget mu kutereza infrastructure ya traditional schools. Wanga tugenze tulaba nti traditional schools ezisinga bakyakozesa infrastructure enkadde nnyo. Okusaba kuno kukoleddwa abaasomerako ku ssomero lya Gayaza High School ku Serena Hotel bwe babadde batongoza okusonda ssente obukadde 682 okumaliriza ekizimbe ekigenda okutuulwamu abasomesa n'abakozi abalala abali mu masomero nga tebakwata nnoni. Nsonga enkulu etuleese wano kubategeeza ensi yonna nti tulina olukungaana nga 5 November 2022 abakola mu bitongole emikwano gya Gayaza mwenna tubayita ku lunaku olwo mujje mutuyambeko okukungaanya ensimbi ezinaamaliriza ekizimbe abasomesa baffe n'abakulembeze b'essomero lya Gayaza High School bwe batuula ne bakakala by'emirimu gyabwe. Babra Nalubega akulembeddemu bano batukubidde ttooki mu biseera we baasomera ne we tuli. Ennaku zino abaana balina computer lab mwe basobola okukolera research oba okunoonyereza. Ffe tetwakirina mu kiseera kiri. Omuntu yenna okusalawo ki ky'ogenda okubeera mu bulamu kitandikira ku musingi gw'abantu b'obeeramu. Gayaza yanjigiriza ebintu bingi. Ennaku zino tulina abaana betukuzizza ekyandibadde mu nga mu luzungu bakiyita ki corseted oba nga tuba protectinze ennyo. Gayaza ekuyigiriza empisa, ekuyigiriza okubeera omuntu omwetoowaze, ekuyigiriza okubeera omukyala okukola emirimu, okukola emikwano ate gy'osanga gy'olaga eyo mu maaso mu bulamu bwo kwegamba egifuukira ddala baganda abo abatali mikwano. Essomero lya Gayaza High School lyatandika mu mwaka gwa 1995 era abayizi abazze balisomerako balina bye balikoledde eby'enjawulo okuliyimirizaawo. Era Jenny Sewagudde asabye abantu obuterabiranga masomero gaabwe. Ebiseera ebisinga oba okutwalira awamu ffenna wetugenda mu masomero emyaka gye tumalayo tutandikira ku myaka nga tulinga batandika okukula kugeza omwana omu abamu batandikira mu Gayaza Junior. So emyaka gye gyonna watandikira okusoma okutegeera byayiga ku banne empisa byonna biviira ddala mu masomero gye twasomera kubanga ebiseera ebisinga gye tusinga okubeera era weesanga nti kyatandikiraku foundation eno gye twajja mu ssomero. So olw'ensonga eyo kifadde kiffe kitukwatako nnyo okubeera nti tetwerabira gye twava, tetwerabira kiki ekyatuyambye okutuuka wa we tuli. Ekimu ku bikyasikiriza abasomerako wano okuzimbira abasomesa ekizimbe gwe muwendo gwabwe ogweyongera okuva ku 7 ne gutuuka ku 15 ssaako abakozi abalala abayambako abasomesa bano nga bo bali mu 2. Paul Mugaba, Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.